Abafere ababiri okuli Pastor Aloysius Bujingo n'omukulu omukulu Frank Gashumba ate bazzeemu okusisinkana mukama waabwe okugezaako okwongera okuyisaawo pulogulaamu zaabwe. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti bano balina olukwe lunene era ddiiru yaabwe nnene, naye ate naffe tuba amawulire aga ag'essanyu agagamba nti byonna ne bwe munaabikola Bannayuganda baazuukuka dda. Bujingo ne bw'onaakola ki, ne bw'onaakukolimira abantu, ne bw'onaakola ki, abantu obabbye ssente zaabwe emyaka 10 ng'oli ku Embwa bannansi z'okukya obba. Abantu bakubanja Pentagon, oli mu byakwebuzaabuza. Twongera okujjukiza nti buli kimu ky'okola okikoze, buli kimu kikola nga bw'oyagala, naye twongera okutegeeza nti tolina ky'okyagamba abantu. Bujingo mwezi embaliga zo Ziyinza mujja kutegeera nti n'okutwerabiza nti tulina bannansi be ettaka bakukola bwe riti ky'oli era kubanga bannansi be bakukkiririzaamu olw'ebigambo ebirungi bye wali ovaamu era olugambo ebirungi bye wali oyogera. Naye twongera okutegeeza n'okujjukiza nti gwe kola amanyanga go nga bw'oyagala okugakola, but your time is out. Naye munaddeyo ewa mukama wammwe, ffe tubalinaako Kati embwa obuzibu. z'oku kyalo ziyinza n'okutwerabiza nti tulina ettaka bwe riti kubanga buli gy'oyita buboggola. Pentagon, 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 obubwa buboggola. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Buboggola, tebulina ddoboozi ddungi, buboggola bubogozi. Pentagon, Pentagon, Pentagon. N'okabuuza naye kabwa gwe, Pentagon ogitegeera? Mpa Pentagon, mpa, mpa, mpa Pentagon. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi ezisirisa embwa. Ŋŋambye kubira Mukama engalo ez'amaanyi n'enduulu ezisirisa embwa mu linnya lya Yesu. Z'oku kyalo ziyinza n'okutwerabiza nti tulina ettaka bwe riti kubanga buli gy'oyita buboggola. Pentagon, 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 obubwa buboggola. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Buboggola, tebulina ddoboozi ddungi, buboggola bubogozi. Pentagon, Pentagon, Pentagon. N'okabuuza naye kabwa gwe, Pentagon ogitegeera? Mpa Pentagon, mpa, mpa, mpa Pentagon. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi ezisirisa embwa. Ŋŋambye kubira Mukama engalo ez'amaanyi n'enduulu ezisirisa embwa mu linnya lya Yesu. Leero nze kubuuza Pulezidenti Museveni mu ggwanga muno tulimu ebyana n'abatali baana. Muzeeyi, nkulaajanidde okuva lwe nakutandika kugamba abasajja bandi bubi ku ttaka lyange eggomba. Abasajja baagala kunzita busi, abasajja batwala bulamu, abasajja bankubira essimu ku zi unknown buli lunaku. Nkwebaza wagenza ekiboga n'oyamba abantu b'ekiboga, naye njagala nange oveeyo nakakuwandiikira ebbaluwa ezisoba mu 100. Njagala nange oveeyo ojje ku ttaka lyaffe ery'eggomba olabe nti abasajja banyigiririza bwereere, abasajja babbi, abasajja bava dda mu bubbi. Njagala olabe n'abakoobo. Singa pulezidenti tajja ku kintu, mmwe temusobola kuvayo ne mujja ku ttaka. Busangano kakati ate ani yajja okuba kirungi? Abaye. Yaleeta abantu abakuba muno babbira n'abasajja Busangano ate ye yaleeta. Ate yaleeta ettaka ekugamba tubeerewo ffenna tulina okubeera. Oluvannyuma Oluvannyuma baala bamaze okujja ne batudde bamaze okumekaba ne bajja ne batulemesa okulya emmere, ebitooke ne babitema ne batugoba n'emmundu batugoba tulya mmere bonna bantu balusangana batukonyabonya okamala obukamazi emmundu yonna ne bateekako ne baziba abatukuba balina amafumbo balina ejjambiya ne batumasa ebitooke byabwe n'obusaale. Njagala nga bwewayise n'oyita woofiisi ya DPP n'oyita eyani n'oyita buli woofiisi nejja naffe ojje ku ttaka lyaffe eggomba olabe nti abasajja batutulugunyiza bwerere bano abasajja bajja kunzita busi essimu zinkubira buli lunaku ani nowuni mwagala nzinkuli ki lwaki muyina abaana n'ebyana mutusosola mutusosola buli lunaku bwetuukira kyo nga mugamba gundi mubi essaawa eno mwagala mutuukira ebintu ebibi muze gundi mubi lwaki ffe mutusosola n'abakoobo ovayo ogamba nti ettaka ya Lusangana ekyapa kikino kiraga omusajja yafa 1947 njagala oveeyo ŋŋamba essaawa eno nti yafa 1947 yaddamu n'azuukira ekyapa ne kiddayo mu 2001 kikino kyajjayo Lusangana n'akiteeka mu mannya ge mu 2001 lwaki muvayo mututulugunya muwoze mutulugunya buli lunaku muntulugunya abaana bange tebakyasoma tebakyagenda ku masomero gotulugunya lwa ttaka naye gwe toyina baana toyina baana olowooza nti ensi eno ejja gikungulwa gwe naawe nga bw'obonyaabonya nze naawe oba bajja okubonaabona baganda okusoma omusajja onfuukidde ekizibu ettaka lyange nalitandika nendigula naye onfuukidde ekizibu buli lunaku ontaddeko essimu zanina owuli zinkubirwa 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 mwagala ngwewa Oyo anti-corruption oyo Mugerwa yamukwatireyo yamuleetera ku enkola yaabwe si ntuufu si batuufu. Naffe bannannyini ttaka tatukkiriza kulinnyayo kigere kyaffe. Twandibadde n'abangi nnyo nnyo naye entambula etutawaanyizaamu ekyalo kyonna kyonna. Ekyalo kyonna baba bakyagala tujja kiteekamu. Lunaku buli kimu kyange mukitwala buli kinaku kati pulaninga kunzita jangu ewange onkuba amasasi onzita omanye nti semanye nti bwanzita. Essaawa eno buli kimu mukyonoona buli kimu mukikola muti njagala oveeyo yogere mazima otubuuze ombuuze yes omusajja yafa mu ttaka oyite ekyalo nga muzeeyi bwe yayise ab'ekyalo njagala ontaddeko emisango nti namenya amayumba ab'ekyalo weekiri mwabawagawaga ne mubatwala mu kkooti weebali baveeyo boogere ku kimu kino kimu. Oyo akoze kyamaanyi nnyo. Anti-corruption tetumanyina mulimu gwe yagala Era nje bazitwala n'omusawo w'ekitundu yaliwo omusawo w'ebisolo. Baagala balya nguzi oba bo be balya enguzi awo tekitegeera bulungi. Anti-corruption State House ekola etya ebintu byayo era muzeeyi bamubegera bwe bati nga intelligence gyalina bweti bwebega bajja mutwaza ngalo tebayinza kuddira intelligence n'erimbalimba State House. Nakwana mukazi wo nakwana muwala wo nesimuwa buyambi njagala oveeyo byonna obyogere nti Majambere wakwana muwala wange kuba ekyalo kyonna kyogera nti sibbanga nti ontaddeko emisango gye nti ettaka banguza liguze abalinguza weebali byonna byokola byonna tebiri mu mateeka essaawa eno njagala pulezidenti ogende nga bwewazza ekiboga bw'ojja eggomba ojja kuvaayo ng'osibye abantu corruption ne buli lunaku embeera nga muntiisatiisa muntiisa gamba njagala nkubuulire nti okuzaalibwa kumu n'okufa kumu singa Museveni yava ku Obote Obote yamuyitanga sikawutu singa pulezidenti si pulezidenti wa nange sijja kuva ku ttaka lyange oba onzita nzita naye ensi eno naawe ozadde njagala kukubuulira nti naawe ozadde emirembe gino ngalo emirembe gino ngalo olwaleero oli mu anti-corruption ejja bujja kutya nga toyina wooli nga naawe ogyeranga nange bwenjeera ojezezza ojezezza abaana bange ojezezza bakazi bange ojezezza famire yange ojezezza buli kimu ekyange kigeze omusajja onfukidde omusajja kiki kyoyagala bw'oba oyagala bulamu butwale bw'oba oyagala ttaka litwale. Ate abaana baffe abali mu kkomera bw'aba talina bujulizi NUP muveeyo n'eddoboozi ery'omwanguka tubasaba busabi tetubalagira. Enough is enough. Museveni aleeta abantu 18 abaabula Museveni ate abaana baffe abali mu kkomera bw'aba talina bujulizi abate bawoze nga bava bweru bw'aba alina obujulizi abasalire ffe tetuwakana nti tebalina kye baakola abasalire. Yakwata abaana bamachete n'abatwala munda Bano abakkiriza emisango n'abawa ssente ebyasaanya byonna mubimanyi byonna byonna. Era bannange nsaasira omunnaddiini akolagana ne Museveni. Bannange ogwana mu geyeena n'obeera nga ggwe enku ezookya abalala. Oluvannyuma lw'abali okwekkiriza basaanya ne ba Olivia Lutaaya bo ne bafuluma bo ne basonyiyibwa. Lwaki bali tebabasalira? Bamachete lwaki tebabasalira? Naye tulabokoza nkyukakyuka which is NUP. Omulamwa NUP gweriko mutuufu naye bagenda kutusomba paka ddi? Enough is enough. NUP muveeyo muteeke ekkomo ku jjogo lya Museveni. Akasajja omutima gukeereze gugenda kwabika ng'olukoba lwa ggita. Weewaawo pulezidenti n'ovaayo n'ogamba nti mu wiikisi 2 ng'abaana bavuddeyo, if not ekibuga kiggalwe. Weewaawo ajja bata. Tugenda kuba tuli wano nga basombye omulala. Drone zisomba abaana mu byalo. Bannange abantu bali mu makomera. Abantu bali mu makomera. Tewali kalulu 2026 ng'abantu nkugambye ezziga Akirewo lye yatonyeseza bw'ati bwe pa. Genda olibuuze liri mu mitima gy'abafuutu sooja. His Excellency Kyagulanyi ne Secretariat, enough is enough. Tulumbe ekitongole ekiramuzi. Tulumbe ekitongole ekiramuzi. Tulumbe gavumenti. Twagala abaana baffe 18 abaabula. Museveni atusomba omu. Abaana bagenda okuva eyo nga mulaba abasajja bakwata ekidomola ne batonyeza Ssegirinya ekidomola ku nsigo. Abaana bagenda okuva eyo ng'obulamu bwonoonese. Abaana bagenda okuva eyo abawala nga gundi abawala nga babalepinze nga babasiize siriimu. Abaana bagenda okuva eyo ng'abasajja babakubye ensigo gundi bazaasizza. Abaana bagenda okuva eyo nga tebalina future. Ekkubo teriri limu lyakalulu. Violation of human rights nga gavumenti yekikola kitumala okuggyako gavumenti. Ffe bannaddiini tubeera mu kkubo ttuufu. Siri wa NUP ate bwe kiba kibiina ndi wa NRM. Enough is enough. Secretariat ya NUP mutuule, otherwise Museveni ekintu kyabakola bwe munaagwa bwe munaatuuka mu bigere bya FDC. Bwe muna Museveni abatwaliriza mpola mpola mu bigere bya FDC. Weewaawo mbabuulidde. Abaana bagenda oveeyo nga babakubye ensigo bazaasizza. Abaana bagenda oveeyo nga babasiize siriimu. Abaana bagenda oveeyo nga babasiyaze. Weeks 2 ekiwamba abantu kirina okuba nga kiweddewo. Ate bbiri zaawa abali munda balina okuba nga bateereddwa. Ate tewakyali kuddamu kusomba muntu. If not, Uganda egende mu chaos kati. Nnyina essuubi lingi nnyo mu His Excellency. Edda bwe twabanga ewaka ne muva okulima ne mukola bye mulina okukolawo, abunza ebintu ne mubyoza ne mubiteeka ku katandaalo. Ye mmwe mumanyi akatandaalo? Mumanyi akatandaalo? Ne mubiteeka ku katandaalo waggulu ne mugenda mu luggya ne musamba omupiira. Bwe mubeera mu luggya nga musamba omupiira, maama n'agamba wire wire muyingize ebintu, ng'omanya emmere eyidde. Kaakati ebyo byonna nga mbimaliriza, pulezidenti yatugambye oyingiza ebintu, mwayingiza ebintu. Pulezidenti wagamba nti mukole eggaali wabaawo ekintu. Something big is yet to happen in Uganda. Dunamis. Muyina eggaali, oyina eggaali. Kasita maama agamba nti muyingize ebintu, ekiddako muba mukimanyi. Ng'emmere tennajja, ebintu byabeeranga ku katandaalo awo omusana ne gubyokya. Naye maama bw'agamba nti muyingize ebintu, kuba kulya mmere. Oba n'owulira ng'ayita omwana omuwala, birungi birungi, leeta ekibbo ekyo ng'omanya ssaawa yakunyiga mmere, ate muwogo bamunyiga. Bwe walabanga ng'entamu eyingidde mu kiyungu ng'omanya egyo mikuzambwa oba miwogo. Naye bw'owulira ng'ayita ekibbo kiri ekinene bwe kiti kye banyigirangamu emmere ki, kasa ndeetera ekibbo ekyo ng'omanya leero kulya ttooke, ng'omanya eryo ttooke. Leeta ekibbo ekyo. Muwogo tebamuteeka mu kibbo, tebakulimba. Muwogo sefuliya yonna bweyingira mu ddiiro. Kati pulezidenti kye yagambye mwakitegedde ekyokukola eggaali. Mwakoze eggaali. Neera nempisa wano omulanga gwange. Pulezidenti NUP mukomye, NUP mukomye ekiwamba abantu mu ggwanga Uganda. Kubanga obuyinza n'amaanyi Mukama yabubalezeeko akatono k'omu Kawempe, ne muwangula jjati, ne muwangula ennyonyi, ne muwangula emmamba. Enough is enough, ekijja kijje, ekiba kibe. Wakiri Museveni atusombe nga atujja ku street nga tumanyi nti ddala tubadde ku street kununula ggwanga. Okusinga okusomba abantu mu bintu ebitaliimu makulu. Abaana baffe bagenda ebbanga lye bamalayo eyo, obulamu bwabwe bukendeera, obulamu bwabwe buggwawo. Museveni akitumanyiizizza nti akukwata n'akutwala ne bisigala nnomo. Mbuno tugoberera amateeka, tugoberera amateeka nga ye tagagoberera. Nedda, tugoberera amateeka nga ye tagagoberera. Yokaana yatuma abagundi n'agamba mugende mubuuze Yesu yoyo oba tulindeyo omulala. UPDF mwakoze amagaali oba munnimba? Mwe UPDF nenkizuula nti munnimba, temwakoze eggaali. Mukimanyi mwe bannayuganda aba UPDF babasoose okukola eggaali? Okimanyi nti abaana ba UPDF balina amagaali balinze mmwe? Naye ate mmwe mukimanyi, mmwe aba UPDF mukimanyi nti bannayuganda bakoze amagaali balinda mmwe? Lwaki temusooka? Wabula buli omu agamba sookayo. Abantu bagamba UPDF esookeyo, UPDF egamba mmwe abantu musookeyo. Kati ani anaasookayo? Eyo nayo nvuddeyo. Museveni aleme kutumanyiiza nti ajja n'asomba abaana baffe n'abatwala. Bannange tulumbe ekkooti tugyokye. Weewaawo tulumbeko ekkooti tugikumeko omuliro. Oba tulumba wa Winyi Ddole Kololo, tulumbe ekkooti tugyokye. Mujja laba ng'ebintu bino bikyuse. Tusaleko Winyi Ddole mu kkubo tumukube emmotoka tuzookye. Uganda egenda ttereera, kubanga ogwo oguntu gwe gusigadde nga gukutte Museveni. Bannayuganda mweggyemu ekirowoozo ky'okugamba nti Museveni atunona n'atusiba mu makomera ne tusirika omwana waffe n'aggwerayo gundi awatali musango. Juzi ne bagamba nti nno kooti y'amagye eriwo mu bukyamu, be yasiba bonna baliwo mu bukyamu bateebwe oba baleetebwe mu kooti zino, ate nga ne zino zennyini babbi. Besigye ye ne bamuleeta, Machete ye n'asigalayo, Bamachete bo ne basigalayo, Besigye ye ne bamuleeta wano, abaana baffe ne basigala mu kkomera. Nedda, ye mmwe oba tulindeyo omulala?